Mukulekerayo ddala mu kitundu ekya27 eky'akatabo kaffe kano akazinunula omunaku. Kino nno kye kitundu ekya28 wansi w'omutwe ogugamba nti akataafe oluko olwasooka. Atandika bw'ate: ennaku ezaddirira oluyombo saavanga nnyo waka naddala ekiro, kubanga newankubadde mu kiseera kyennyini eky'oluyombo saalina kye ntya, bwe nadda eka ne nkubaganyaamu ebibaddewo ne nnyingirwamu obute bungi. Naye ebirowoozo omanyi biringa lumbe, lwe lubajjako munnammwe lwe mu lutya, wayita ntono nga temukyalufaako. Nange ennaku bwe zaayita ng'ate sirina kyekango kintuuseeko, byonna ne mbisiibula ne ntandika okucacyanca awataali kye nneekeka. Mirembe n'abulira ddala okuva ku luli, era n'okutumira kwe yatumiranga luli ne kubula wamu naye. Weewaawo nasooka okuluma olw'obutamulabako, naye ebiseera bwe byayitawo nasaleba mu birowoozo byange, era ne ndowooza nti yankyawa oba. Olumu twali tuwerekera abawala nga tumaze okufuma ekiro, ne tuwulira ekisalabatta mu ssanja mu lusuku. Omuwala omu n'agamba nti, bannange ekintu, simanyi muntu, koffe oba kisolo, teyandiba embwa. Ye nakkaatiriza ddala nti, muntu nze mulabye, mulabidde ddala. Naye olw'okuba nga tewaali mulala akikakasa, ne tukireka awo. Waayitawo ennaku ntono, ate mmeeya n'atubulira nga bw'asanze omuntu okumpi n'enju yaffe, ne yeemulula ku lusebenju, era nga bw'abadde alowooza nti omu ku ffe yafulumye ebweru. Bwe twadda ku birala, ekyo ne tukigirako ddala omwoyo, naye okusinga twalowooza nti abadde musezi. Ate ennaku tezeekulungulula 5, ne tubuuzibwa nannyinimu ewaffe nti, baani abo ababakyalidde eggulu akawungeezi? Mwebale okuwuliriza ekitundu kyaffe kino ekya28, tusisinkana ate mu kitundu ekya29.